baffe basenkole abatuzalira mukoddomi wange, bakadde baffe abengabi abatuzalira maama kati omugenzi nalubega, abakulembeze munzikiriza mukadde waffe Musumba Kayiwa wamu n'abannaddiini bonna abali wano, ssebo ow'ekitiibwa Ssekabembe alinye mu ngato za Katikkiro wa Buganda, baganda bange bakulembeze bannange, bamemba ba paliyamenti, bamayors, speaker, abakulembeze mwenna mu biti ebyenjawulo, ba artist bannange mwenna abali wano leero, amwabo ate mu ba artist binamu ne ba MP babiri, Honorable Kiyaga ne Honorable Butaya, bakungubazi bannange mwenna, bannabitone, mikwano gya Mesa Semakula, mikwano gya family eno mwenna basebo ne bannyabwe, Mukama mulungi ekiseera kyonna. Mukono tugamba nti Omukama mulungi newankubadde buli munaku n'obulungi bwa Katonda tebwebulizaayo, okuba nti maama mwe muwerekera si abawerekera, era tusanyukira Mukama Katonda. Bannange tukuŋŋaanya olwaleero nga tuwerekera mukadde waffe, abantu ab'enjawulo ffenna tulina engeri gye tukonekitinga ne famire eno, okusingira ddala muganda waffe Mesach, abamu mikwano gye, abamu mukola naye bizinesi. Kati nze mukwano gwange, muyimbi munnange, ate obutafaanana kubangi nnyo abali wano, mukoddomi wange. Sino obuko obuno obw'e Kampala, mukyala wa Mesach Semakula ye Nakaayi, muwala wange asembayo essuubi ye Nakaayi, nze ne mukyala Mesach Semakula tuviira ddala mu nju emu ewasenge. So ndi wano newankubadde erimmwe abalala monna njogera gye muli nga pulezidenti w'eggwanga. Munansasira nze ndi ku buko. Olw'ensonga eyo mwenna ababadde bewanise emitima nga mugamba Kibanda atuuse leero, mbere bakkakama. Olwaleero ndi mu kuziika nazaala wange, kale nno mubeere bakkakama baganda bange, mwenna abakungubazi, mwenna abadde beeraliikiridde, mwenna abali wano nga mukozesebwa nakyemalira okujikiriza abantu baffe, mubeere bakkakama sigenda kyogerako. Obuli wawa, obuli wa kikola ki, nsaba nga tuziika maama ono tujjukire nti ebintu bingi nnyo ebyatugattanga, bingi nnyo, naye olunaku lwaleero kyanaku nti okufa kwe kutugatta, naye twebaza Katonda nti okufa kukyatugatta, kubanga olwaleero nsinkanya abantu bembadde ndungi okulaba, nzabye ne ku muganda wange Ronald mayinja twamusizanye ekitole kino obuzeeko omwana mayinja kwataakone mungana okufa ekyakwagala oli muganda waffe, era tukyakwagala nga bwe ŋŋambye nti okufa kutugatta, tukyakwagala tukyawuliriza ennyimba zo ziri
n'essuubi byonna kubijja kukya ojjukire gwani kubanga okuvannyuma byonna munnange bano abasajja bwe batyo bakola nze moyo aŋŋamba nti naawe bakyasobola okunyiga nga bamaze okukozesa nga bwe bakola abalala bonna bonna era omaliza oli waffe kuba bagamba ebigi babikola ki byabananyibyo byate ntuuse ebyo njeyo n'abagambye sigenda kwogera ku baganda bange bingi nnyo ebyogeddwa olwaleero njagala kozesa eddakiika 2 zokka kuba n'essaawa 10 ez'okuziika zituuse naye nga twerekeramu amono tujjukire nti ffenna tuli bantu bannange tujjukire nti ffenna tuli bantu era tuli bannayuganda oba oli mukazi oba oli mwavu oba wasoma oba tewasoma ffenna tuli baki tuli bantu bingi nnyo era okwogera kwange mukonzikiriza ojja konzikiriza neyazika ebigambo byo munnange obadde oyogera n'ogamba nti buli lunaku babajjangako miliyoni 2 mu emitwalo 7 nga mujjanjaba maama era mu kuziika kwonna kwonna ekyo ekigambo tekibulamu buli lunaku tubadde tukozesa sente bweziti buli lunaku tubadde tukozesa so kubeera okulwaza omuntu ku mulundi guno mu biseera bino nga weetaaga miliyoni 2 mu lunaku nkakasa nti 9 ku 10 abali wano temuzisobola naye nga tuli mu nsi engagga katonda gyewa buli kimu nga mmwe ab'emyaka gyammwe n'okweyongera waggulu mukimanyi tiwagendanga mu ddwaliro ne bakujjanjaba n'ovaayo mu musolo gw'osasula gwe gukukola ki gwe gukujjanjaba mwatu tekikyasoboka era ffenna waba tewabaddewo nkyukakyuka tulindirire kufa bubi kale nno ebintu ebyo baganda bange bwe tubyogerako mukwano tetubyogerako okuba tweyagaliza ffekka nzaali wano oba oli awo nange ninga mukoddomi wange nga nsobola ssente ezo okuzisasula naye bwe tuba twagala enkyukakyuka nga twagala okutereeza embeera y'omumalwaliro nga twagala okutereeza ebyenzijanjaba munange tuba tukikolera buli omu tuba tetukikolera ffeffekka tuba tugezaako okutaasa ggwanga so muko mwebale kujjanjaba maama neffe tukyalwana okulaba nga ne maama wa edi mutwe atali sita nga naye asobola okujjanjabwa nga talina miliyoni 2 yeyo uganda gyetwagala uganda empya so ne bwemutulaba twogera bino ebintu tubibagamba nammwe mulabe ki kyetulwanirira kitetusiga bukyayi oba twagala uganda eyagaza obadde oyogera sebo n'ogamba nti famire yonna esobola okutereeza naye ng'omuntu omu yeyeesaddaaka zikiriza nyongereko nti eggwanga lyonna lisobola okutereera naye nga muntu omu okubeera nga nange ndi sitanga njagala nnyo okubeera nga nkuba omuziki gwange nfune sente z'omu ku bayimbi abaali basinga okusasulwa sente ennyingi na performance naye mwena mukimanyi sobola kupafominga leero si kubanga mpemula si kubanga byenjogera bibi ne munnanga abo abawamba ensi yaffe kubagamba agwe obuusa nnyo banno n'olw'ensonga eyo tojja kuyimba era ekyo nekigenda bwekityo tulidde wano owekitiibwa minisita Museveni ng'agamba UK tetusobola kubanga tukkiriziganya ffenna ekituufu sebweyogedde ekituufu we can disagree and still be friends naye omugezi omu gwe bayita James Baldwin yagamba we can disagree and still be friends unless your disagreement is rooted in my oppression. Your disagreement is rooted in my oppression.
suppression and the denial of the right to exist. Tusobola obutakiriziganya nesigala nga tuli bamukwano okujjako nga gwe obutakiriziganya abo kakasa nawe mwewunyiza obutandaba nga bwendyawo emagere eddakiika 2 okutuuka wano naye nga saagala kujja wano kubanga bagufuula musanguzi okujja mu bantu bange era kuko nayagadde emirembe gibeere mulumbe kubanga singa nazze oba oliawo singa abaana b'abandi nga 50 bali makomera abatali musango kale nno bwe tubeera mu nsi bwe tutyo nga tunyigirizibwa tusobola kuŋŋamba nti tusobola okuba n'emirembe tewasobola kubaawo mirembe nga tewaliwo ddembe bwe manzi sirina ddembe kubeera kikyendi sirina ddembe kulowooza nga bwendi nga either nyina kulowooza nga gwe bwe mazirowoozeza nga gwe giba miggo tewasobola kubeerawo ddembe kyova olaba tukyalwanagana nemikyamalira ate nga tugenda kulwana naye paka nga tumugye mu mpeta olwokulokola obudde baganda bange muzikirize balekere obubaka mukuza abaana nga bantu bange mukuza abaana nga bategeera okusingira ddala mukuza abaana nga tebekiriranya basebo ne bannyabo twafugirwa abazungu okumala ebbanga ddene abazungu baava ewaabwe ebuzungu ne bajja kuno ne bawamba ensi yaffe ne bafuula bajjajja b'abajjajjaffe abaddo nga babasobola okubatwala eyo bwe baakuwa amazimaze okukulakulanya ensi yaabwe ewaabwe ne bajja ne babafugira kuno naye Malcolm X yatusomesa nti nobody can make you a slave without your permission. Tewali asobola kufuula muddu okujjako ng'omuwadde olukusa. Baganda bange mwe abanyigirizibwa mwe muwadde olukusa abantu okubanyigiriza. Omuntu abanyigiriza bw'ava gy'avudde alondamu ab'amaloboozi oba abamanyikiddwa mu mmwe n'akusa embuto zaabwe n'ayita mu abo ng'anyigiriza mmwe ng'ayita mu basiruwa z'okwoza obwongo ng'ayita mu balowoozesa nti temusaanidde. Y'ensonga lwaki era ne mumwe abali wano bakozesa abo be mukkiririzaamu be muwuliriramu okusobola okubafuula abasiru. Buli omu asobola okubeera obulungi. Maama tuli mumuziika naye nnyina amuzaala akyaliwo. Kitegeeza nti oba oliawo maama singa abadde abeera Kenya mu malwaliro abagagga bakuno oba ababuyinza bakuno ne batwala abantu babo oba oliawo singa tukyamwenya wendwadde ya sukali teyakajja naye olw'enzijanjaba gye tulina nga bwe mumanyi maama tumuziika. So njagala balekera obubaka baganda bange ensi yammwe nze nkyasobola okwogera naye nsobolokera ku makya nga bampambye nga Bobi yanga oba nga bantemudde nga bwe batemula Kirumira nga bwe babadde batemudde Katumba Amala nga bwe batemudde abantu bino byembagamba nsaba bibasigale ku mitima kodayo ewuwo weebuuze am I helping my people? Kyekola nyamba abantu bange oba nyamba kugeza kuyamba banyigiriza. Waliwo ensonga emu lwaki twatondebwa mu nsi muno si kubeera bagagga si kwesanyusa wabula kubeera meaningful eri bannaffe abalala. Muko munnange tukusaasira tukubagiza wamu ne famire yonna maama mukama amulamuze ekisa ffe gye tuli naffe muko tukyanyigirizibwa naye tutoba olunaku lujja kukya